And then she said, we've been trying to reach you. Your daughter is unwell. I would like you to come to Naidu Hospital in Thika. A phone call that any parent who has a child in boarding school dreads. Then she called again and asked me, are you driving? I told her, yes, I could. She told me, do not come alone. I panicked. Wakati mu kuwanika amaloboozi gaffe nga twagala okugendera ddala mu maaso n'okutegeera kiki ekituufu ekyaleetera omwana Elisha Masesaazi okuva mu bulamu bw'ensi buno, ebintu ebigambibwa nti yeetuga bwetuzi wabula nga ffenna bannayuganda abawulidde sitooli eyo tubitankana era nga tugamba nti Elisha Masesaazi teyafa kwetuga. Elisha Masesaazi waliwo ekyamutuukako abakulu mu ssomero eryo kye bali mu kubikkirira. Mu mboozi gye tugenda okuwuliriza gye mbaleetedde, omwana Omunnakenya mu 2019 yafa mu nfa eyeefaananyirizaako n'eyo eya Elisha Masesaazi. Bwe mba temufuddeyo mbadde mbasaba muwulirize emboozi eno okuviira ddala weetandikidde paka we tugenda okukoma nayo, musobole okuba nga mwongera okutegeera n'okumanya nti ekyamazima emboozi eno yeefaanaanyiririza ddala n'eyo ey'okufa kw'omwana Elisha Masesaazi gye tuli nayo wano mu ggwanga Uganda obudde buno. Wabula singa tekuwaali kufaayo nnyo kw'abazadde era singa tekuwaali kuteeka mbeera ku bakulu mu ssomero eryo, n'obudde buno omwana w'abandi yali afiiridde bwereere, n'obudde buno baali badde tebannaba kutegeera omwana waabwe yafaaki. Naye amaanyi ge baateekawo wakati mu kubanja justice y'omwana waabwe kyabaleetera okutuuka ku mazima ne bategeera omwana waabwe yafa atya. Katuwulirize. And then she said, we've been trying to reach you. Your daughter is unwell. I would like you to come to Naidu Hospital in Thika. A phone call that any parent who has a child in boarding school dreads. Then she called again and asked me, are you driving? I told her, yes, I could. She told me, do not come alone. I panicked. For Martha Wanjiru Wangai, this was going to be the longest drive of her life. Covering a distance of about 76 kilometers in just under 2 hours, it was a drive into the unknown. So I picked my phone and decided to call my cousin sister who lives in Thika around Del Monte area. And I told her what I had been told by the school. And I told her, you just please proceed. If you know this hospital, go check for me before I get there. So I was also shaken. I left whatever I was doing and then headed to Naidu Hospital. When I arrived there, I met the principal, an officer from the education office, a BOG chair, a teacher, and some others who are there. A dark cloud hung over the hospital. In this video footage, Martha arrives at the hospital at 10:41 a.m. Moments later, she slips away from the reality that has just dawned on her. Death's cold, sullen stream washed over her. Gone too soon, Abby Noel Samuels was only 15 years old. She was not supposed to be here, but in class for preps. She was always this energetic person. She was always happy. She was the kind of friend that you'd always need. You think of Abby, you just think of happiness. You think of just happy things. And even if she's not here now, I know that where she is, she'll just be bringing the same joy that she gave to us. A heartbreaking send-off for Abby Noel Samuels at her final resting place at the Langata Cemetery. She wanted to be a veterinary doctor one day. Eulogies from her family had one common theme. My soul.
Noel was just a Form 1 student at Gatanga CCM Secondary School in Murang'a County when she met her untimely death on 9th of March 2019. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. At the burial, no one from our school was in attendance. Noel was only 2 months old at the school. According to medical reports, she was in good health and enjoyed sports. She had no history of illness, no hospital admissions. The mystery surrounding her death and what the family suspects is a cover-up has led to that nagging and unshakable question. What really happened? I have buried my baby today, but I still feel that somebody somewhere. I have prayed. I have said I will not even be scared of nightmares. I am just ready to sort of even have her visit me and tell me, Mommy, this and this is what happened. Because I just need some form of information that I don't have. Yeah, that's what happened. What they told her initially is Ebi on Friday night had run the marathon, had run a cross country which is of 25 kilometers, and she came back and cleaned her clothes, ate her food and said goodnight to her friends and went to sleep, and she never woke up to go for prep. So the students found her sleeping and they called the matron, and then the matron called the head teacher, and then the head teacher found out that she was not breathing properly. On their way to the hospital, she died. That story was not adding up to me. So what the head teacher was insisting initially was she got a heart attack. I was like, this is a 15 going 16-year-old. She's been running relays, short marathons in her school. She's won gold medals and trophies for running. Suddenly runs a cross country and dies? This is not right. There's something we're not being told. They kept on telling us that she was breathing just a while ago. She was okay. So personally, I think she was long dead. The school authority has given conflicting information on her death. At one point, the school matron even said she received treatment at the hospital, but the school principal had a different version of the story. The principal told me that she came running and they took her to the hospital. As they were leaving the school, the dormitory, she told me that there was a bit of pulse at the chest, and she was a bit, she was not cold. So they rushed her to the Naidu hospital, and there, she was pronounced dead on arrival. When we went to where she was laid, we tried to touch her. She was very cold. NTV Investigates has obtained CCTV footage of the day she was brought to the hospital. It's 7:37 a.m. at Naidu Hospital in Thika, according to the timestamp on this footage. It's a slow morning inside the hospital, and the night shift nurses and hospital personnel are still on duty. Outside the hospital, nothing unusual. The hospital gates are open to receive patients. At 7:37 a.m., a black vehicle pulls into a parking spot next to the hospital entrance as a female driver calls out to the security guard. The guard runs inside the hospital and calls the nurses on duty to come and help respond to what appears to be an emergency. He rushes back. The female driver then stops the car and comes out. She is the principal of Gatanga CCM Secondary School. What you're about to watch is distressing, and NTV has sought permission from the family to air this as it forms a crucial part of the story. The principal, Miss Veronica Wanjiru, comes out of the car and calls the nurses. It's 7:38 a.m. The back door is opened and two female occupants rush to pull out Noel. It's the school matron and her assistant. A worker at the hospital told us
The principal told the nurses not to get a wheelchair or a stretcher because the patient couldn't walk. They carry her to the emergency room. It's still 7:38 a.m. As the nurses attend to her, a physician who was attending to other patients in the wards is called in. The patient was lying on this bed here. The physician came, saw the patient, and actually even wrote his note on this card. Were you there at that time? I wasn't around that time. So when I came in 5 minutes after the patient came in. The physician saw the patient and handed over the patient to me. And I examined the patient again to confirm whether whatever was written on the notes was actually the factual information. So what did the physician establish? Yeah, the physician established that by the time the child came, the patient, there were no signs of life at all. We actually called the matron plus the teachers that were there, and we informed them. Outside the emergency room, the matron and principal were making phone calls. One of them was to Noel's mother. Who had to meet and explain to the family what happened. The doctor clocked in his notes before the arrival of a police officer 10 minutes later. The doctor's report contradicted the school's report that Noel was breathing when she arrived at Naidu Hospital. As a medical doctor, were you able to tell whether it was a fresh body or the girl had died a long time ago? From the medical background or information that I have, I can be able to tell you that this is a patient who did not die maybe in the last 30 minutes, perhaps earlier than that, because even the patient was cold. And this doesn't really happen immediately after you die. It's something that may take even an hour. To test this theory, we checked the exact time Noel was brought to hospital and the distance between the school and the hospital. To drive from Gatanga CCM Secondary School to Naidu Hospital in Thika with a relative speed of 80 kilometers per hour, it would take you between 21 and 30 minutes to cover the 17 kilometers distance with slight traffic. We were driving in Naidu Hospital. While we were driving in, because I was seated on the passenger side, I saw the principal seated outside a pillar of the front, I think the entry of the hospital. And she was holding herself like that. And I panicked. I told my friend, why is this principal seated there like that? And she told me, don't read so much into it. Just go. So I got off the car, but my feet, I was just trembling. So I walked to her, tried to gather some courage, walked to her and told her, Mwalimu, I am Mama Ebi. I shook her hand and she just looked at me with a blank face like that. And then before she said anything, so she looked at me and I looked behind her and I see my cousin sister, who I had called, with my cousin brother, I think she called him, and another cousin sister of mine who lives in Maragua. They were both coming out from the hospital with these somber looks on their faces. And when she saw me, she just came and held my hands. And I asked her, what is it? Just tell me, what is it? He said that she didn't die. She just went to sleep. I was so pissed. I just pushed them aside and walked away. You know, I just felt like my head was freezing. Of course, I lost my mind for a moment there. And I cried my head off. I don't know for how long. And when I gathered courage, I said, I want to see my daughter. Did Noel die in the principal's car while on the way to hospital? Did it happen immediately she arrived at the hospital? Or did it happen in school? Uncovered the body, the head, and I went straight to the forehead. But I realized she was very cold, you know, as if she was very cold. So for me, from that point on, I thought she must have died a long time. This medical report on algor and rigor mortis in a temperate region shows the time since death for a body to stiffen
and the temperature to go down from warm to cold is between 8 to 36 hours. For investigators, the time of death is just one clue. The next piece of evidence about what happened to Noel lies in the post-mortem exam. The autopsy on Noel's body was done by 3 pathologists representing the family, the government and the school. Dr. Peter Maturi, Dr. Grace Midigo and Dr. Okwema performed the autopsy at Montezuma on 11th of March 2019 at 4 p.m. The post-mortem lasted 2 hours. The autopsy findings on the general appearance, external appearance, internal appearance, cardiovascular system records everything was normal. But the pathologist noted something in the central nervous system. The main findings we found in this body was she had bleeding into the brain, what we call subdural hemorrhage, and also some subgallio hemorrhage, which then made us to conclude that that was the cause of death, hemorrhage in the brain. Hemorrhage, and it was a result of what exactly? Yes, this type of hemorrhage, this was due to blunt force trauma, which means that you get hit by something that's not sharp, which is blunt, and then you bleed into the brain. Noel's case had been reported at the Kirara police station that Saturday morning. Ni nani alikuwa anaishi kwa shule? We were told kuna officer alikuwa anaishi ndani ya shule. That was the OSPD former, the one who was left. Yes. Oh, it's a she? Yes. She was the OSPD. She was housed in the school, but she already moved and she's already transferred. The police report in our possession reads in part, several students from our dormitory and bedmates have been interviewed on the events between 8th March and 9th March and no foul play suspected. It was established that the student had fallen down from a decker bed on 28th of January 2019, morning while on a dream. It was not brought to the attention of the administration since there were no injuries and nobody, including the deceased, raised any concern. That statement from the police contradicts the autopsy report. The injury we found, the bleeding found was fresh. It was something that had happened within a short time. So the possibility of the person having been injured 2 months prior to the death is not viable, because then what you find is a clot, a formed clot, or what we call old blood. In this case, there was fresh blood. The police report says Noel fell from her bed in January. She never reported the incident like it said and never mentioned it to her mother. But assuming she fell and sustained an injury, what was the distance between her bed and the floor, and what would be the natural position while falling? The point was on the back here. That's what we call the occipital region. Even when you are dead asleep, normally the body will react and you'll fall either with your hands first or the frontal aspect, you'll turn on the side. So most times the injuries we get when somebody has fallen from a height or from a bed will be on the side. That's what we call the temporal side or the front. We asked the school matron where the child or the girl she sleeps normally. And she told us herself that the child was sleeping on the lower bed because of she used to wet the bed, and she's been told to sleep on the lower bed because of that reason. So that's one. The second one was the distance, according to the principal, this girl was breathing when they picked her from the bed, and when even in the car she was breathing. And the distance from the school to the hospital where they went, about 15 minutes drive. And when arriving there, the doctor brought in dead.
Reasons why such a young life was snuffed out are still unknown. Who did it and why is still not known. The family believes Noelle was profiled by her teachers and she didn't have an easy time in the school. When we went for the Form 1 orientation meeting, I'm seated in the school hall full of parents, and all the teachers are giving their speeches and everything, and the deputy principal stands up and gives a speech and then says that, in fact, there is one girl here who is pretending. No, not pretending. She said, claiming to be a Jamaican. I'm seated in that hall and I thought, could she be talking about my child? You know? And I didn't take it very well. Abby had her best friend in Form 1 North, who they really got along. So these two teachers apparently told that girl they don't want to see her with Abby. Back at home, her room, her medals, her pictures are the only things left, plus this bucket of her wet school clothes that her mother was begrudgingly told to pick up. Can I see where my child was sleeping? I just need some closure to see where my child was sleeping. She refused. She said that it will cause a lot of anxiety in the girls. Or some of them had fainted when we broke the news to them and all that. My pastor told her, oh, so the girls will faint. Ours is dead. Why can't we just see? She refused again. We visited the school to try and get answers from the principal and for the family to get closure on what happened here. A day has passed since her burial, and just standing there looking at the girls go about their cleaning, I couldn't help but think Noelle should have been here doing this. So we've talked to almost everyone else but the principal. So we came here to try and get her to talk to us, but the teacher on duty says that she's not around, so she's phoned her, but her phone is not going through. Nja kusooka okusuubira nti muli bulungi bantu bange balungi, nammwe abatali bulungi nja kutwalira ddala omukisa guno okusaba Mukama Katonda abankwatizeeko byonna ebitabatereredde bulungi bisobole okuba nga ate munnange bidda mu nteeko, obulamu bweyongera okubatambulira ddala obulungi ennyo. Nabategeezezza wakati mu vidiyo ezimu ze nasembyeyo okubakolera ku nsonga y'omwana Elisha Masesaazi nti waliwo komenta omu eyakomentinze n'aŋŋamba nti ŋŋende ngezeeko okukola okunoonyereza bwe mbanga sifuddeeyo oba singa mba nfunyeewo akadde. Ŋŋende ngezeeko okukola okunoonyereza ku mboozi ya mwana muwala omuto ddala ayitibwa Abby Samuels. Emboozi eyo yakavalingibwa wano ku muliraano e Kenya, era mwana muwala Abby Samuels yali muna Kenya. Omwana yafa mu bintu ebitategeerekeka, ng'era omwana owa wano Elisha Masesaazi bwe yafa ne tutuuka akaseera okubanga tumuziika, wabula nga tetutegedde bulungi kiki ekyaleetera Elisha Masesaazi okuva mu bulamu bw'ensi buno, nga n'obudde buno bazadde ba Elisha Masesaazi bakyalina ebibuuzo biyitirivu nnyo ku nfa ya mutabani waabwe. Era bwe kityo bwe kyali ne ku nfa y'omwana muwala ayitibwa Abby Samuels. Yafa mu bintu eby'okusaaga, bazadde be ne basigaza questions mpitirivu nnyo wakati ku nfa y'omwana oyo omuwala omuto ddala. Ngenda kugezaako okurelatinga sitoole eno eya mwana muwala Abby Samuels, ngezeeko okugikompeyalinga oba kale okugiriretinga ku mboozi yaffe eya Elisha Masesaazi. Wakati mu kutandika emboozi, maama wa Abby Samuels tutandise ng'ali mu kunyumya emboozi eno. Ng'anyumya butya ebintu ebyatandika okuviira ddala mu ntandikwa. Yatandika n'essimu, essimu yamukubirwa ng'eva ku ssomero. Ne bamugamba nti bw'oba ofunye akadde tukukubidde essimu eno osobole okuba nga ojjako ku ssomero. Of course ng'omuzadde yenna kasita ofuna essimu ng'eva ku ssomero omwana wo gy'asomera osooka okwebuuza nti kiki ekituuse ku mwana wange, kye kisooka okujja mbongo obwo, kubanga tewali bizinesi ndala gy'oba odiiringa na ssomero eryo okuggyako ekyokuba nti ggwe n'essomero eryo ekibagatta ye mwana ono. Omwana wamutwalayo abeere kasitoma w'essomero eryo. N'olw'ensonga eyo singa ofuna akasimu nga bagambye nti bw'oba ofunye akadde yitako ku ssomero wano,
ebyaddala olina kudduka misinde kuteekawo mbeera eyeebuuza omwana wange abadde ki weewaawo newankubadde nga babeera tebannaba kugamba omwana wo ki kyabadde. Oluvannyuma lw'omukyalo ono mutegeeza nti yitako ku ssomero wano, baddamu ne bamukubira essimu ne bamugamba nti oli mu kuvuga, n'abagamba nti bannange ndi mu kuvuga nzija, ne bamugamba nti tojja wekka, bwe kiba kisobose janguuyokko n'omuntu wo. Awo kye yakola ekyamwangu ennyo, yakubira omu ku b'eŋŋanda ze ababeera okumpi n'essomero eryo. Yakubira omu ku b'eŋŋanda ze ababeera okumpi n'essomero eryo n'amugamba nti bw'oba toli bize mbadde nkusaba osooka ontuukireyokko. Mbadde nkusaba osooka ontuukireyokko ku ssomero osobole okuba ng'olaba embeera eyimiridde etya, lwaki bampise kipayopayo, lwaki bampise ku supiidi. Bwe ngezaako okuba nga relating emboozi eyo ku mboozi ya Elisha Masesaazi owaffe wano mu ggwanga Uganda, era kusinziira ku kkojja ebigambo bye yatunyumirizza, bakubira essimu bazadde ba Elisha Masesaazi, babakubira essimu babagamba nti bannange muggyeko wano ku ssomero. Bazadde babuuza nti tujje ku ssomero, kiki ekibaddewo? Bano ekyenjawulo ekiringa ekiriwo nti bano abaali ku ssomero bo baawalirizibwa okunnyonnyola bazadde ba Elisha Masesaazi ku ssimu nti mutabani wammwe ABCD kino kye kimutuuseeko. Kye kimu ku byenjawulo ebiri wano nti emboozi eno ono ye maama w'omuwala baagaana omugambira ku ssimu kiki ekyali kituuse ku mwana we, kubanga olwedde baakimanya ekiyinza okumutuukako, baakimanya ne batamugambirawo nti ekyamazima muwala waafudde. Naye bazadde ba Sesaazi bo baakibagambirawo nti omwana mwafudde. Era same applies nga bazadde ba Sesaazi bwe bwakola, nga bazadde ba Elishama bwe bwakola, baakubirayo omuntu oyo gwe balaba asobola okubabeererawo wakati mu mbeera eyo. Oba oliawo baakubira n'abalala, naye so ffaffe tujja kulifaalinga ku anko wa Sesaazi obudde bunaayitibwa Ntale gwe tulaba nga yali mu kwogera. Baakubira omuntu oyo Ntale naye n'abiteekamu engatto n'agamba katusisinkane ku ssomero. Era nga wano bwe tulabye nti ono omukyala baamukubira essimu ne bamugamba nti baako omuntu gw'ojja naye yakubira omuntu we eyali okumpi n'essomero eryo. Mulaba nti emboozi zino zigezaako kukwatagana. Abazadde ab'emirundi ebiri bonna babakubira amasimu nga babategeeza ensonga ezikwatagana ku kufa kw'abaana baabwe. Era bonna abazadde bwe bamala bakubira essimu, abazadde bano ne bagamba tetugenda kutuula butuuzi, naffe tugenda kubaako abantu baffe be tukubira basobole okuba nga ate bagendawo okumpi oba bajje tukwasaganyize wamu okusobola okulaba ng'ensonga eno ebaddewo tugijja mu ddiiro. Bwe kityo bwe kyali mu ntandikwa. Maama wa Abby Noel Samuels yavuga akabanga oluvannyuma lw'okumukubira essimu eyo. Yavuga akabanga kubanga tulabye ng'ekyamazima essomero lyo teryali kumpi ne mami we yali abeera, kyakubiri teryali mu kibuga. Nga bw'ogamba nti wano Seta High eri mu kibuga ate ne bazadde ba Elisha Masesaazi nabo bawangalira mu kibuga. Kitegeeza nti bo oliawo balina okuvuga distance ntono mukko okusobola okutuuka ku ssomero omwana w'asomera. Naye maama wa Abby Noel Samuels yalina okuvuga distance ey'amaanyi. Era ng'atuuka ku ssomero bagezezzaako okutulaga footage oba ka video akakwatibwa CCTV kamera z'eddwaliro mwe baali batutte omwana we. Batulaze nga mami wa Abby Samuels ayingirawo mu kamotoka wakati ku ddwaliro. Bamutulaze nga ayingira wakati mu ddwaliro, era batugambye nti yatuukawo ssaawa 4 n'eddakiika 41 wakati ku ddwaliro eryo. Kitegeeza nti baamukubira mu ssaawa ndowooza zaalinga ssaawa ng'emu awo ez'okumakya, n'atwala akadde n'avuga ku supiidi n'asobola okuba nga ku ssomero atuukawo mu budde. Era oluvannyuma lw'okumugamba amawulire ga muwala we okufa nti Abby Noel Samuels ali mu mbeera etasobola kussa, ekyamazima omukyalo ono yagwawo ekigwo. Tulabye ng'ali mu kulaajana, tulabye ng'ali mu kuteekawo embeera etali nnungi kwegamba nga bagezezzaako okumukwatirira oluvannyuma lw'okufuna amawulire ago nti ebyaddala muwala we yavudde mu bulamu bw'ensi. Okugezaako okulireetinga sitoori eno era n'ey'omulenzi ow'eggwanga Uganda wano ayitibwa Elisha Masesaazi, Abby Noel Samuels tulabye nga yalina emyaka 15 gyokka gye yali alina mwana muwala oyo.
Atenga ne Elisha Masesaazi bambi naye yali muvubuka muto oba yali mwana muto ow'emyaka 16. Elishama yali asinga ku Abby Noel Samuels omwaka gumu bwe guti gwokka. Ekyenjawulo ekirala kyentegedde mu mboozi eno nti Abby Noel Samuels bambi ye yali kyajja joininga senior 1 oba yali kyajja joininga secondary, kubanga tuwulidde ng'omunyumi atugamba nti Abby Noel Samuels yali mu form 1 eyo ye senior 1. Kyakubiri nti essomero eryo kwe yafiira yali yakalimalako emyezi 2 gyokka. Yali emyezi 2 gyokka gye yawangala ku ssomero eryo, ekyamazima n'atuuka mu mbeera evambula mu bwensi. Can you imagine? Ekirala ekiringa ekifaanaganira ddala wakati mu mboozi yaffe eno eya Elisha Masesaazi mu ggwanga Uganda bwe tugezaako okuzikwataganya n'eri eya Abby Noel Samuels, kyekyokuba nti abasomesa abasitaafu bonna tebaalabikako wakati mu kuziika Abby Noel Samuels. Simanyi obako mukawulidde bulungi. Abasomesa oba ba staff members ab'essomero Abby Noel Samuels kwe yali asomera, newankubadde yali amazeeyo bbanga ttono lya myezi 2, kyali kibakakatako at least okusindika representative agende akiikirire essomero wakati mu kuziika omuyizi waabwe wadde yali akyali mpya ku ssomero. Same applies ku kino ekyaffe. Newankubadde nga kale Elisha Masesaazi yafa nga baatugamba nti ye kennyini ye yeereetera okuvambula bwensi buno mbu yeetuga, ekibooziboozi ffenna kye tutannaba kukkiriza. Ekyo kyali tekiyinza kuleetera bakulu mu ssomero lino kugamba nti olw'okuba omwana yeetuze tebagenda kusindika representative n'omu agenda kukiikirira ssomero eryo wakati mu kuziika Elishama. Ekyamazima wadde baasindika omuntu eyajja n'aleeta ssente mu ngeri y'okukubagiza, wabula ekyo kyali tekimala. Bayina okusindika omuntu agendere ddala wakati gye bagenda okuziika Elishama, agezeeko okuteekawo embeera eraga abazadde nti ekyabaddewo ekyamazima naffe ekyatukutteko era tuli wamu nammwe. Wabula emboozi okuziteeka awamu zifaanagane. Essomero Seta High terina muntu n'omu gwe lyasindika kugenda kuziika Elisha Masesaazi, era ng'essomero eryo omuwala Abby Noel Samuels kwe yali asomera bwe litaateekawo buvunaanyizibwa kubaako representative yenna gwe lisindika kugenda kulikiikirira wakati mu kuziika omwana Abby Noel Samuels. Maama wa Abby Noel Samuels n'ab'eŋŋanda ze baabuulirwa era ne bannyonnyolwa mu ngeri y'okugezaako okutegeezebwa ensonga ez'enjawulo ezaaleetera muwala waabwe okuvambula mu bwensi buno. Naye nga bwe tubawulidde nga bagamba nti ekyamazima sitoole baazibanyumiza, baazibagamba ne bagezaako okubakakasa bamatire emitima gyabwe nti oboolyawo omwana yafa ebyo bye babagamba mu bye yafa. Naye newankubadde baabagamba sitoole zonna, abazadde bano baagaana okukkiriza. Tuwulidde maama wa Abby ng'agamba nti ekyamazima yatuuka akaseera n'awulira nga yali agadde oba muwala we aveeyo ayogere, aveeyo amubuulire kiki ekyamuleetedde okuvambula mu bwensi buno. Ekisookera ddala nga kojja wa Elisha Masesaazi Ntale bwe yavuddeyo n'atugamba nti Elishama teyeefiiridde, oboolyawo ne kojja yali agadde at least awulire eddoboozi lya Elishama nga limugamba ekituufu ekyamuleetera okuvambula mu bwensi buno, wabula ekitakyasoboka nti ye Elishama yaziikibwa. Ekirala nga kojja wa Elisha Masesaazi musajja mukulu ayitibwa Ntale bw'agamba nti emboozi abakulu bano ze bamunnyonnyola oba ze bannyonnyola abakadde mbu ezaaleetera mutabani waabwe okuvambula mu bwensi buno tezigatta bulungi, era n'abakadde ba Abby emboozi ze baabannyonnyola baagenda okulaba ng'ekyamazima nazo tezigattira ddala. Kojja wa Elisha Masesaazi yagezezzaako nnyo okutulambululira obulamu Elisha Masesaazi bw'abadde awangaaliramu nga bubadde bulamu bulungi nnyo okutuuka ne ku mbeera nti $2
abantu ze baleeta mu kiboozibozi ekyokufa kwa Elishama Sessaazi nti oboolyawo ze yasaba abazadde be. Kojja wa Elishama yavaayo n'akuba ekiboozi ekyo n'agamba nti bannange omwana abadde nga ye kennyini asobola okweterekera ssente n'aweza miliyoni 2-3 ogamba otya abazadde mbwe ekimu ku nsonga ezamuleetedde okwetuga mwabaddemu n'ensonga ya miliyoni 2 ng'ate ensonga eyo tagigambangako bakadde be. Ekirala kojja wa Elishama asigala yeebuuza ebibuuzo bingi wakati ku ky'okuba nti omwana ono yeetuga bwetuzi ng'agamba nti nsonga ki eyinza okuleetera omwana omuto bw'ati okwetuga, yali ayina bizibu ki? Omwana waabwe yali tali stressed n'omulundi n'ogumu nti stress zaamusukkako n'atuuka mu mbeera ey'okwetuga. Bwe nkompe yalinga embeera eyo kojja wa Elishama mwayita okutunnyonnyola ebintu ebyo ne sitole eno eya Ebi Samuels ababadde bagoberera musobola okulaba nga waliwo we batugambidde nti Ebi Noel Samuels simanya yafa heart attack. Kazini wa mami wa Ebi Noel Samuels n'agamba nti bannange omwana mugamba mutya nti yafa heart attack ng'omwana ono yali mwana muto ate nga yeetaba mu byemizannyo nga yeetaba wakati mu misinde. Omwana omuto myaka 15 nga yeetaba mu mbeera z'okudduka emisinde marathon ez'enjawulo ogamba otya nti yafa heart attack? Kijja kitya? Bagenda okulaba ng'ekyamazima eyo si yeyinza okuba cause eyaleetera omwana waabwe okuva mu bulamu bw'ensi buno okugamba kugattagatta emboozi nga balaba tegatta ng'era kojja wa Elishama Sessaazi ne bazadde ba Elishama wadde bo teboogera naye nga bibalumira muli balaba ng'emboozi ezitambula wakati oluvannyuma lwa mutabani waabwe okuva mu bulamu bw'ensi buno tezigatta nga za bulimba nnyo. Mboozi eno bw'oba ogiwuliriza bulungi mpanvu nnyo nno nnyini ddala n'okusingira ddala wano mu kavidiyo ke mbaleetedde olwaleero. Abanaaba basobodde okwagala okugifunamu interest musobole okuba nga mwongera okutegeera biki ebyaddirira. Omukyalo ono maama w'omwana ono yagendera ddala mu maaso oluvannyuma lw'okufiira omwana we wakati mu bintu ebitategeerekeka n'amuziika. Yatwalira ddala obuvunaanyizibwa n'agamba nti omwana wange tajja kufa mu bintu bya kijega, n'agamba nti omwana wange tajja kumala gafa mu bintu eby'okusaagasaagirira. Era bw'atyo yaggulawo omusango ku poliisi, okunoonyereza ne kutandika, newankubadde ng'okunoonyereza mu kaseera ako bagenda okufundikira nga tebafunye bwenkanya, wabula omukyala yagenda yeeyongerayo ddala n'okuteekawo embeera ebanja justice y'omwana we. Akaseera kaatuuka ne kizuuka omwana we kye kyamuleetera okufa. Omu ku basomesa yeekobaana ne Metroni ne basobola okuba nga bateekawo embeera ereetera omwana ono okuva mu bulamu bw'ensi buno. Kintu ekyo kyali kibi nnyo, era omuzadde ono wakati mu videos ez'enjawulo ezitali eno gye mbaleetedde namuwuliddeko ng'ateekawo embeera egamba nti bannange nze nasituka nga njagala omwana wange ntegerere ddala ky'ekituufu ekyamuleetera okuva mu bulamu bw'ensi buno, si lwa kubanga yali agenda kudda, si lwa kubanga omwana ono yali akyasobola okudda ne mulabako nga mulamu, wabula nali saagala kubeera awo nga buli kaseera mpulira ekiŋŋamba nti omwana wo teyafa okufa okuli nakyo, wabula yafa mu mbeera ey'okuba nti oboolyawo yattibwa buttibwa naye ng'ate abaamutta bali eyo bayinaayina. Mukyalo ono yagattagatta dotisi okusinziira ku mboozi ez'enjawulo ze baamugamba okuviira ddala ku ssomero. Bw'abigattagatta agenda okulaba nga tebimalaayo. Ze zimu ku nsonga lwaki yasitiikinga n'alemerako okugamba nti buli ekyetaagisa agenda kukikola okusobola okuba ng'amanya kiki ekyaleetera omwana we okuva mu bulamu bw'ensi buno ekyaddala. Ekyamazima tujja kutegeeza bazadde ba Elishama Sessaazi nti nammwe musobolera ddala, musobola okusitula amaloboozi, kubanga mu vidiyo endala ze nalabyeko omukyalo ono yateekawo n'embeera y'okwekalakaasa. Bakyala banne ne bamwegattako wakati mu kwekalakaasa, oba oliawo nga bagamba tewali muntu ali waggulu w'amateeka. Bwe mbanga okufa kw'omwana wange nkutankana, lwaki sifuna bwenkanya? Lwaki abakulu tebavaayo ne bayingira mu nsonga eno? Luvannyuma lw'okwekubira omulanga ne bakyala banne nga beegasa wamu, oba oliawo n'ab'eŋŋanda ze, ekyamazima omulanga gwabwe gwasobola okuba nga guwulirwa, ensonga zaabwe ne zitunulwamu abakulu. Era bwe zaatunulwamu abakulu, omukyala yafuna justice nti abeetaba
mu ky'okutta omwana we baakwatibwa ne bavunaanibwa. Ekyenjawulo kye Nninga agezezzaako okutegeera n'okulaba wakati mu nsonga zino zonna, ggwanga Uganda tukyali wala nnyo. Ggwanga Uganda tukyali underdeveloped nnyo. Ensi eyitibwa Kenya banange batusingira wala nnyo. Batusingira wala nnyo wakati mu development. Abalabye vidiyo eno okuviira ddala mu ntandikwa, mulabye nga okunoonyereza oba investigations bannamawulire bano ze baakola n'okugezaako covering eggulire lino baasobola okukola okunoonyereza okulungi ennyo era okwaddala nti buli we baali baagala okutuuka wakati mu kugezaako okusiiga ekifaananyi ekirungi ku nfa y'omwana Ebenezer Samuels baakikola. Buli we baali baagala okutuuka baatuukawo. Buli muntu yenna gwe baali baagala okubuuza baamutuukirira mu buntu ne bamubuuza era n'abaako kyannyonnyola. Kyakubiri, awaali weetaagisa okuggyayo footage oba video eza CCTV kamera ezaakwata ebifaananyi era nazo bannamawulire baagenda ne babisaba kutuuka ku mbeera ebifuna. Ne babifuna basobole okubanga babiteeka mu sitole yaabwe ebeera ennamba okusobola okugezaako okutegerera ddala n'okuzuula kiki ekituufu ekyaleetera omwana oyo okuva mu bulamu bw'ensi buno. Ebyo byonna babikola olw'ensonga nti nabo bazadde era balina abaana wakati mu masomero ag'enjawulo. Era mu mbeera y'okuluwoolereza nti oba oliawo abaana baabwe akaseera kayinza okutuuka nabo ne beesanga mu mbeera nge eya muzadde munnaabwe gye yatuukamu nti omwana we yafa mu bintu ebitategeerekeka, baasitukiramu ne bagamba nti kababiteekemu engatto buli ekyetaagisa bakikole kubanga kino nabagamba kyali kikutte ku muti muto, kyali kikutte ku mwana muto. Omwana ono ekyamazima nga yali tasaana kutuuka mu mbeera ya kuva mu bulamu bwansi mu bintu ebitategeerekeka. N'olw'ensonga eyo mu ggwanga Uganda tukyali underdeveloped nti bazadde b'omwana bagezezzaako okuteekawo embeera enoonyereza. Wabula bambi tulabanga okunoonyereza kwabwe kulina we kukoma. Abakulu beesiriikidde. Just kojja w'omwana yagambye nti babawe footage omwana yatambula atya ku lunaku olwo, engeri gye yali yeeyisaamu wakati mu lunaku olwo lwe bagamba nti lwe yeetuga, obulamu bwe yali abutambuza atya. Ebyaddala ssebo nga abakulu mu ssomero lya Seta High bagaanye okubaako kye boogera, bagaanye okuggyawo videos, ate nga tukimanyi bulungi nti essomero eryo lyonna lyetooloddwa cameras, CCTV cameras ziri buli wamu zeetoolodde. Naye ssebo abakulu mu ssomero buli kimu bakisirikidde. Naye nga nze nkimanyi nti newankubadde biri bwe bityo, akaseera kagenda kutuuka tutegeera amazima. Waliwo mu comment section abaana era bateekawo comments ezigamba nti newankubadde ng'essomero linaakweka ebintu bino pakaddi wabula abaana bano tubawe mu buwekadde bawummule. Bwe banaawummula bajja kutubuulira ekituufu ekyaliwo. Bwe banaawummula wajja kuvaayo omwana atatya kumugoba, wajja kuvaayo omwana atatya bazadde be kumukyusa kuva ku ssomero eryo, ajja okutubuulira ekituufu butya omwana ono bwe yava mu bulamu bw'ensi buno. Can you imagine nti kakati obujulizi tulinza kubufuna ku baana abagenda okuwummula bajja batubuulire kiki ekyatuuka ku mwana oba muyizi munnaabwe? Naye ng'ate abakulu mu ssomero eryo weebali era nga bali mu bizinesi ssebo era nga bakimanyi nti essomero eryo baaligulawo nga badiiringa wakati na bulamu bw'abantu, naye bakyagaanidde ddala okuvaayo okubaako kye boogera ku nsonga eyo. Kubanga bannamawulire ab'enjawulo wakati mu kwogerako ne bazadde ba Elishama bagezezzaako nnyo okuprovookinga abakulu mu ssomero eryo baveeyo babeeko kye boogera, kubanga obudde buno at least singa nabo tuwulira sayidi yaabwe, singa beewozaako, naye okusirika kwabwe kutumalira ddala okutegeera nti waliwo kye bali mu kubikkiriza, waliwo kye bali mu kubikkirira ku nfa y'omwana Elishama Sessaazi. Si birungi, bibi nnyo nnyini ddala, naye mbaleetedde sitooli eyo okubakakasa n'okubalaga nti ebintu eby'enjawulo munnange ebituukawo mu nsi yaffe eno ogenda okwesanga nga waliwo n'ensi endala gye byatuukawo oba nga waliwo n'ensi endala gye byalimu. Tuwulidde bulungi nnyo ng'emboozi eno bw'oba ogigasse bulungi osobola okutegeera n'okumanya nti ekyamazima efaanaganira ddala era yeekuusa ku eyo ey'okufa kwa Elishama Sessaazi. Abaana bakomentinze comments ez'enjawulo mu mbeera y'okugamba nti oba waliwo omuyizi oba muyizi wa Elishama Sessaazi gwe baali basula naye oba omu ku abo bayizi banne ye yamutta okutuuka okumujja mu bulamu bw'ensi buno, kubanga kisoboka.
abayizi basobola okulwanagana okakana ng'omu asse munne mu bintu ebitategeerekeka, abazadde oba abakulu mu ssomero eryo ne bateekawo embeera y'okubikkirira omuyizi oli asse munne. Kisoboka, naye weewaawo byonna weebiri, wabula abakulu mu ssomero lya Seta High buli bwe mutavaayo kubaako kye mwogera ku nfa ya Elishama Ssesaazi, mutulekera ebibuuzo biyitirivu nnyo. Twagala n'okutwala omukisa guno okukubira abazadde omulanga nti wakati emboozi eno ey'omwana Omunnakenya eyafa mu 2019 bazadde be n'abazadde abalala bakwatira wamu wakati mu kutegeera ekituufu omwana ono kye yafa, nti n'abazadde abalala bayamba ku mukyalo ono wakati mu mbeera y'okuzuula omwana we yafa ki. So abazadde abayina abayizi mu masomero ag'enjawulo twali badde tubasaba nammwe muleme kutuula butuuzi ku nsonga eno. Kano ke kadde oba ke kaseera nammwe we mulina okusitukira, kubanga oluvannyuma lw'emboozi eno okujja mu mawulire twalabyeko dda nga waliwo n'emboozi endala ezongedde okuba nga ate zikomawo. Mboozi endala zeeyongedde okuba nga zikomawo. Abazadde abalala abaali bafiiriddwako abaana baabwe nga bafiira mu masomero nabo batandise okuvaayo kubanga batubuulira ku experience yaabwe. Kyali kitya era kyajja kitya okubanga n'abaana baabwe baafa mu bintu ebitategeerekeka. So abazadde abali eyo abalala bambi nammwe temutuula, kubanga leero kiri ku Elishama, enkya kigenda kubeera ku mwana wo yagenda okuva mu bulamu bw'ensi buno mu bintu ebitategeerekeka, osobole okuba nga ate ovaawo nakyo nga tofunye justice, ogende okabe mazigago, ekyamazima nga totegedde omwana wo ki ekyamuleetera okutuuka okuva mu bulamu bw'ensi buno. Bazadde mmwe musirise nnyo. Obudde buno twali badde tubasuubira nti nammwe muyina okuvaayo mubeeko kye mwogera oba musitule amaloboozi gammwe wakati mu kutegeera kiki omwana Elishama Ssesaazi ekyamuleetera okuva mu bulamu bw'ensi, kubanga sitoole nga bwe bazitugamba tezigatta, sitoole tezigatta era tezimalaayo.